oliku program embozi tebankadde katukenku kebyedda mwe muite ebikadde lumune lumuna singe melokuoma lumune lumuna singe melokuoma Munange olwali olwo ng'omulangira Nakibinge mutabani wa Ssekabaka Kayima alya Obuganda wabula abatannabikka Kabugo ng'omulangira Juma mutabani w'omulangira Kyabayinze mutabani w'omulangira Wampamba amusindikira abatume n'obubaka nti otya nno munnaffe Nakibinge omwe wa ngami sebo nkutegeeza nti namulondo yange era nkusiimye obeere katikkiro wange kitaawo nga tannazaawa yannonda mbeere omusikaawe Nakibinge bw'awulira ebigambo ebyo yakubirawo ggwanga mujje era olutalo olwasooka wakati w'abalangira bano lwali Mulago mu Kyaddondo bannabyafaayo batutegeeza nti Juma yawangula era Nakibinge embiro ne zimweyimirira kipayo payo paka mu bizinga by'ebulingu gwe munnaku ntono nnyo Nakibinge yali amaze okusinziira era bwe yakomawo yakuba Juma bubi nnyo gye byaggweranga Juma ataddeko kakokola tondeka nnyuma paka esesiriba mu busiro Ng'emirembe gize mu nteeko Nakibinge yagenda ebumbu n'abikka ku kitaawo Kabugo wabula waayita akaseera katono Juma n'asitula buto enkundi kigambibwa nti omukama wa Bunyoro yali amuwadde amagye n'ebyokulwanyisa asobole okuwangula Nakibinge nga bimusobedde Kabaka Nakibinge yatuma basajja be Kalumba Namuwamu ne Matembe bagende ew'omulubaale bafune obuyambi bwe badda bagamba Kabaka nti omulubaale yali alagidde Kabaka agende e Magonga asabe obuyambi okuva eri Kintu Kabaka wa Buganda eyasooka teyali mubi Nakibinge naye nayolekera e Magonga bw'atuuka eyo yasangayo omukongozzi wa Kintu eyali ayitibwa Bwoya ow'enkima eyamutegeeza nti asule Kintu bw'anaamukka ku jjoba ye Bwoya anaamuwa obubaka Kintu bw'anaaba amuwadde Kintu bwe yamukka ku jjoba yategeeza Kabaka Nakibinge agende mu bizinga by'e Ssese ewa Wannema amusabe mutabani we Kibuuka Kyobe y'anaamuyamba okuwangula Juma n'amagye ga Bunyoro munnange Nakibinge abatannatuuka na Ssese ne bakamutema nti ate Abanyoro beecwacwanye olumaze ne beefuulira mukwano gwabwe Juma okukkakkananga bamwetidde wamu ne mutabani we Luyenje Nakibinge bw'awulira bino yasunguwala bw'atyo n'asalawo agende mu maaso n'olugendo lw'e Ssese ayite Kibuuka mutabani wa Wannema atabaale Abanyoro abaali beesomye okulya Obuganda Kintu yatuuka e Bukasa mu bizinga by'e Ssese ewa Wannema n'amuwa batabani be abavubuka enjasabiggu babiri Kibuuka ne Mukasa wabula Nakibinge n'agaana okutwala Mukasa ng'agamba nti ye yali ayagala Kibuuka Kyobe Wannema yakkiriza era bw'atyo Kintu n'aleeta Kibuuka Kyobe mu lubiri lwe ebbumbu leero katukomaawo we tunaatandikira olulala ku mboozi ya Kibuuka omumbaale n'ebyaddirira ng'agenze ku lutalo lwe yasooka ng'alwanyisa Abanyoro ddala emboozi tebankadde Unyumiru
ebiro ebyafayo ebyawano nebyawunayira ebyabuganda ne basekabaka ababula abakulembeza ba Uganda abasooka biki byebakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.